light eri clear buli kimu shooting tutandise okay tubaniriza nnyo ku 3 phase this Friday evening agagenda Karuma nga wabulayo ennaku nga 8 ennaku 42 omukulu ze yatuwa ziggweko temukuteyo anti omukwatayo ngaayo kazibala temukuteyo kwezino simanyi ddi lwakomawo naye ffe tukomyewo weetuli kukuwaza banga Semanengene wamone Isma Ichuli president wa blogger to be designated president designate yes akagamba okanyumira onako olwaliro ebintu bigenda kuba byanjawulo mukko is going to be fire bonfire kuba tugenza okujja nga Bobi Wine yawandiise ebbaluwa ate nga ne Bebe Cool yagizeemu tugenza okujja nga General Bigirwa omukazi ye naye omwana alinnya Gejo sokere wa General Bigirwa lwaki mumuyita General Bigirwa yeyita General Bigirwa akyali General lwaki ayinza oba ali ku kopolo kati akyali General Kopolo Bigirwa story yo nayagadde ogigoberera naye sinagifuna bulungi. What is the problem? Omusajja nalaba agamba asuma Museveni oba abakozi ba Museveni batwala mukazi wa Bigirwa musajja muzaaze atya like abaana azaala ayina abaana 11 kakati Bigirwa yesimbayo emirundi emeka 3 kasukuto oyinza kwesimbawo mirundi 3 ng'ogwa n'osigaza ssente n'amaka kanti nti atambula ayogera yekka okiwulira kati ate awo NRM tuli babi nnyo mu kukuyingiramu wa politics agenda mpaka ka ejuga bayingira mu mirundi abopposition kaziwe n'agera mu DP kakati ne wano wekiri oba obadde w'amaanyi n'ofunako akazibu bakuyingiramu mukyala Bigirwa walaba nga Bigirwa bamukuba obululu 3 yali yeetaaga lesikyuwa ani gwe ngenda okukonvinsinga okuteekamu ssente mu kalulu kano n'afumbira omukazi w'omusajja ekamuli amaka n'agalekawo Bigirwa omukazi n'afuna akamamu NRM Bigirwa bamubeya yekamuli bamukomyawo akomawo agamba omukazi bamugulira ennyumba wano ekawuku ali mu UBH Kawulu kati Bigirwa n'abaana be 11 kababaweerere gavumenti olwa kaali ya maneya ne emye eyakanti nti omuwulira akaaba omukazi kikazi ye nali mutwakyaddiza dda kino ekiyindi mumukiina ajjayo n'ebyapa Shamimu namawa nyabo wagenda dda mu NRM ngutidde sajanga mugenda lwasa bonna tubajjeeyo olwamuwadde omukazi naddirawo mu NRM so Bigirwa has to realize agenda okujjukira nti poloti twagigula bameka 2 naye akasente akazimba omukazi yali agenda South Africa nga yakaweereza nga Bigirwa ajagolinga okitegeera akati problemu ejja alina okuddeeka Bobi Wine omukazi yamuyita n'amwimutwalaga batabagane mitwala 3 mukamunne omujasi we yamuwa emitwalaga batabagane nga alina abaana 10 eka kati mukulu Bigirwa ebizibu ne bimweyongera ng'omanya akalulu kyova olaba abantu nkugamba omuntu nga Eddie yawa akalulu ge kakakuba emirundi 3 okufuna biliyoni ate n'amala ennyumba nga akalulu kawedde weegenderezeewo nnyawo kati Bigirwa embeera neemukola ki neemubigirako yagenza olaba tabisobola bamanyira okuwalampa Bigirwa nga tali waggulu ku kikomera neŋŋamba abaana bano bwe batyo era baali batuleetedde Nabila ne Sempa Nabila tumuwa owa mmeya nga talina waabeera akali ate baba bamaze baleesaani Bigirwa naye njagala oyige akalulu kalinga ku talenti yakuyimba oba journalism oba n'ambition Bigirwa awulira nga ku luno yali alina okutuuka naye kamuli eyo waki Bigirwa tebaamuwa kalulu nageza addayo ekamuli Bigirwa ze kubulya genda wesimba ewalala
kati noyiteeka muli kati ekamuli bamukoyedde ddala nkutidde omukazi wa maanyi mukazi we oba oli eyayitamu ono gyandaddayo ono gyandadda Bigirwa ayagala wano walabadaba Bigirwa ayagala fumbirwa era saawa yonna bamujja kuki ku lujja naye nga bambi pata zino muyige wemba mbadde n'omulwanyi nga Bigirwa temujjaako masimu Joel Ssennyonyi temujjaako naye kye kya famire kimukwatirako wa anti kimukwatako nti omusajja takyalina waasu ennaku bbiri mu mmotoka bbiri akuba amasimu tebakwata balubongeya mumukwatireyo akantu politics kwezza bujja okitegeera musajja nga yayiwawo omubiri emmotoka yenyini ekyaliko ebipande bya nuupu yakwama emipiira mumbwa eri wali ku geeti eriko Jeno Bigirwa Jeno ki weyite lumukopolo okiwulira kive mu ddiiro naye oli Jeno ng'emmotoka yeepaakinze emipiira mumbwa banuupu bakubira tebakwata wadde empuuga abaana beefuula luno kyokka we bagaba emmere lwa temugiwa Bigirwa alina abaana 11 zaako ozunga n'akawunga mitiyana ate muleke yawadde abantu ebintu asooke Bigirwa nga tanagaba walala kusooka munno omusajja ali bubi obwasinga nno ng'oli mukulu nga buzibu Bigirwa kati ate anoonya talina wabeera ate anoonya ekyobutonde kibanja okiwulira kati omukazi n'atugamba ate Bigirwa campaign tuleiro okokukka ku campaign alinako embuto ezi bbiri kuba kye beekola ku campaign Mungu yakimanyi yali atambuza ki abaana gwotokimanya mugaba kaadi nti yali pate wonna Bigirwa si yekka campaign yali pate excitement era Uganda empya balala mu nsiko abaana nga bebakula mu redi nkutidde ne bagamba kwata ne bakwokyayo era kaadi ezisinga weba yakulema osasulira yaggweranga mu looki abaana kyebeekola okimanyi campaign Jeno Bigirwa katukusabire nkusabira Jeno Bigirwa oze okyusakyusa pate yali mu DP n'amala okuva mu DP n'amala n'agenda n'ayingira Nuupu buli w'obeera nga okyusakyusa nga toli ku kintu kimu awo abantu baba bakuvaako naye nga tomanyi basigalawo ng'obalaba naye nga tebaliiwo ddala ekiwulira babeera weebali ng'obalaba naye nga tebaliiwo tebaliiwo ddala lwiyalenga ba MP bafunye milioni 2 ekiro kimu munnamwe mumuleka mutya ate si 2 byokka babadde okuva palamenti basoyalinga 24 something like that nga wabula ennaku 6 omwezi gukole ki gugweko yo palamenti ebe tebimanyi yo neesasula yo zo zigwamu buguyi bafuna tebateesa babongedde eri 2 ne wabula waawaako Bigirwa Bigirwawo we bagula ambulance we bagula vani waziga ambulance muweeko ku Bigirwa bambi muwe kasete abana fa badala usijuyise batuyimiriddemu leero wano kubyo kati leero njagala kobokamala mukwe ku beetroot teeka wano bubi nga nze mmanya kati osobola no kamixinga tekaina buzibu tekaina kuba kano tekatamiiza okateeka mixi Los Angeles mulabye okalabye waliwo omwana we Los Angeles angande mu kibuga eri Los Angeles simunamulindo yekka yatulaba ne Sherry Coco naye atulaba Sherry Coco ate yaliwa ankubiddeko nanga Isima nkwagaliza campaign ngenda kuweereza sente zaki za posta nezijja kati awumanga Sherry Coco wamma webale nnyo webalire ddala kati nga tetunaba kugenda waawo njagala ku omwami ono Bruce California Big Spender tambako nayo wagabane ku mali ya Bruce yali nalinjirabyeko emaali abasajja abatono ne so Bruce wasiba ekikomera ky'amaanyi kya 99 kasiba kya 99 sakadaya Isima ondaba nga batokosa toke mwana we California baina Bantu Afro Night Premier
bagenda premieringa Bantu Afro Night nga August 27 tegeze wabe ebintu byaddamu dda Los Angeles 91345 so kuliko DJ Benz ava Dallas, DJ Poggy, Loki Soki ate ngenda kubeera hosted by Henry Vell, Fresh Boy, the Big Spender Engalabi ku mulyango $3 Alebad $25 emeza $305 lwaki kamino ntadde gye bayimba $305 wano ye miliyoni kandabe $10.75 ye miliyoni nge emu n'emitwalo $3 ye miliyoni emu n'emitwalo nga sikyeni tejiwa mitwalo kyenda ante 35 zensanvu wano kamu mu emitwalo 5 gatako $5 ze miliyoni emu ng'emitwalo 2 aga wano ku mmeeza kasukulaze tusasula mu Serena ene we wanira ku mmeeza tusasula miliyoni 3 bano kitegeeza tebasedde so tutandise ka tugenda kumuvuga Bantu Afro Night bangale president wa Yuna yabaddeko wano gundi yava nga bagenda bakawolo mu ddwaliro Henrietta nti yabadde wano naye ka video simanyi oba yeye naye nalabye ka video n'atatunoonya omukyala nga alina liidika ne Henrietta bwe bawaze Kampala n'otatunoonyaako ekisanja kyo kiyinza obba ekizibu nze nkubuulira naye nga tulina ne Cuckoo's Drinks balabe ku menu yiyo dogira menu ne wano nkabe basomera busomezi kati ne namba gyensoma ojja kasito giweerezako WhatsApp nga bakuweereza menu ya business .com bino byekola 0709 240 049 0709 240 049 Cuckoo's Drinks bobanga muli emwinayo bupate ewaka miliyoni emu miliyoni 2 nkubira ndete Juni Walker Girubizi Sima Kaligatonto kati ate tunabeera ku kintu kyekimu ennaku zino mubuuka obulango sikyalabira ddala kusa kiwaki babuuka obulango tekako obulango ogenda onaabe ogenda okudda kufaaki olweggulawo ng'oguliringa waka temubuuka bulango abantu baffe batama oluusi naye nga ne Haji Jafar Musa enakisunga mukono asomeddwa ku balina amajini bebaloga endwadde ezibanja okuwona bizinesi ezesibye banjagala visa nedda korona kintu kirala kyasobola okukolera nti emizimu gya korona bwe giba gijja gikubuuke gikwata ddako sina buzibu gikwata nziriridde 0700 398888 Nakisungo wetera mukono ku Anthony nodde eri ku lugendo kokonjeru katosi nino omwana wange oba atuuse nade mugambye ankolereyo kati wali ku TV kati olawe tulaba ku side eno neeri babuteekako nga bupoping enamba best visible kati ne tutayogera nnyo wano wali bakala kapopinga technology teknolojia kuba omwana ajja n'akukama senga gwe kamilioni senga katuwakola kasukule ne kasukule TV yeba naye TV ya kamili yakomawa ati akole bukintu n'agenderawo tatula wamu abana bagayisiba oli patrolist babaita bana abente munozi patrolist abatambula bente tatula wamu. Okay, now Isma yesimbyeo kuba chairman oba president Uganda Bloggers Association avuganya ne kaye nalabe yajidde mu Nuupu then oli yajidde mu NRM ngoli ku independent oyina sawa naye nga abasajja ono bakuba kasukunze ebintu byenyimiriddeko none of them abiyina nga obwesimbu okitegeera nze ndi mwesimbu sigambye kisiba esimbu naye nze ngamba nga nze ndi w'amazima
nayayukako nayiyadda nafera abantu ngaimo netuka nekola ki neggwa kati overview n'emyaka gyenina ng'aja leadership kiwummuliro kuba n'abali mu ofiisi bawummulidde bakulu bannange kati agenda nzo gidrivingewo mu ministry nja kwanguyira osinga kaye obaani oba Ashibaga yewayiriza nga bamukubye ne bamugyamu amannyo walaba omwana oyo bakubye ne banzigyamu amannyo kati abantu bagenda omubuuza kati nze omuntu yenna wandaba nga mwabo abaana ba blogger bonna bato okuba lido ino commanding respect nze mpa abantu respect n'abantu ne bampa respect ne bagikuddiza back wekikaminga mu connection era ndi wero ki connected wekikaminga mu exposure ndi well exposed dan naye dan ojatuyamba dan naye ekikulu kiri nti Kasuku kiri kimu ekintu kyonna buli wekibeera nga kigudde kiti nga muli sikase mwesudde temusobola kukola kintu buli omu ng'asika kuzza wuwe Kasuku wano w'amaanyi but he has where he belong you have to belong Kasuku tafunayo sente mu wujja naye kikyalinayo senga obuzibu butuuka Kasuku baani abayimirira naye naye ffe wujja oba banaayimirira naffe Kasuku bayinza oyinza obutakiraba tulina Entertainment Journalists Association of Uganda eyo kati gyendi mugenda abe ejja okutubeerera wujja abaana ba wujja si bangu kweteekako olaba Kasuku agasi bangu imagine nga kongo oli mu buloga nga bakutte ku poliisi okola otya ate kati ssaawa eno waliwo abantu abatandise by the way kankyogereko kankaka waliwo gayi akola ku tamala emirundi online kankaka yali wa boda yali wa boda kankaka yalina gurupu ya boda gyakulira nga ali bubi nnyo seefu boda wano bakayanidde kankaka Peter Sugo ogamba mumanyi badde mulaba apromotinga nnyo mutabani wa Nadduli kati basooka ne bakwata mutabani wa Nadduli ku awo ekibuli waliwo manyi kati waliwo ekintu kye tulina okwegeneza ababuloga kimulina okwegatta ennyo era kinabagambye ekisooka abantu baffe bano betubeeramu ate bennyininyini be baloopa kati oli yagenze yasooka n'aloopa mutabani wa Nadduli n'abagamba siyina kyemmenyawo kati ne bagamba kankaka toddamu oli n'agamba kankaka kuba batuuse eri emisano nga tewali ye n'abagamba maye ffe tulina gye tubeera ontu ajja n'ayogera mbu abakyoli oli nagamba tribalism oli abasajja amanyi amateeka Stella Nyanzi yabuuza omulamuzi nti ekyo ekigambo kyenjogedde kyoga nti kinene gwe kimbuulire bakiyita batya nga si kyekyo omulamuzi nekimulema naga nti bekibanga kinene abakiteekawo bakiteekerawo ki bakiteekawo batya oba okitegeera omusangu kati oleke yatuuka eri nannyonnyola abasajja Sasa nagana musajja talina musango but okay you will come back on bond katono nagamba kanka katoddamu kukyaza moyo oli kanka kanagamba sebo ono omusajja yampa views emitwalo 3 2 buli wiiki kati awombeera mbadde ki munange ngayongera kyaza musajja bano bennyini ababe era be bamuloopayo ku CID kati ku CID bamugamba complainant yono akubira complainant amugamba balimba si yenze nze nkulina ku obuzibu okutuusa oliro yamugamba nti tofaayo kamukubire nga woli wa CID nga bakubira oli ng'agamba oyo mumuteekeyo mufunyonyonyo tumugambe ebyokukola ne bamuggyako kati otegeera life gyeraga Kasuku awo wennyini mulina okwegattira bapresident wakoyogera ku kintu ebeefuuse directive ababloga mbagamba nze sizze bajja mu sente sizze batwala ggulu okiwulira nze nziza obeorganizinga mube nga temwetaaga nagenda ggulu muleme kuswazibwa nga bayimbi kuba kati mu babloga we musobola okujja sente wangi nabagambe tujja kgenda ku ministry ya health tugiyamba okuva ku mosquito ogaba mosquito nets malaria campaign polio
cancer campaign, Mulago Hospital, Ministry of Works, Ministry of Anti-Corruption, Nabanja yenyini, tujja abantu abiri nga tuvuga agenda eki. Sobola banze mukaluka nkugamba. Ndesa abantu okwegatta ba blogger to promote Uganda. Regardless, tulina otambula nga tukeera kumanya ntuga nti YouTuber wa inofuna interview ne PS madamu Dr. Dana Atwine. Nga appointment weri okuva mu kibiina eno naye awo teba influencing content kuba we nina obuzibu wokka abo abantu obuzibu bwe bayina batuuka ne baagala ate olwokuba babawa obulango mukole bo nga be baagala ate nga objective teyeetaagisa. Tulina mu constitution yaffe tufuga twasazeewo okupangisa office space nga nnene nga blogger waffe ogenda kwedikwota n'oteekawo n'okola ebintu byo si kubulogingira mu kaloogi omubulumu batebwaka mataala nga gaaka oba olina waaka wokukola ku office zaffe awo nyini otwadde kasuku twesonzeemu miliyoni nnyingi nga buli muntu ali wiiringi mugenda kukolera wa tunaba tufunye ekifo twali tufunira wano mu saidi z'entindaawo nga kigazi nti Ashibakata ojja n'akolerawo emirimu gye n'akola ki ne kati Ashibakata kya bloginga ki twayagadde omuntu yenna omuwa benefit of doubt omuntu obanga ekintu yakikola nga temunnaba era aba ayina experience ekola ki mulungi nnyo wano computer okiwulira kati nolwensonga eno tumuleeta kubanga kino abantu bakyogedde nti tuli ba NRM naye njagala obabuulira nze isima NRM tempangako ku kaadi wadde t-shirt obalabira awo tebampangako kaadi siinayo kaadi yonna sigamba nti siri mu bbo naye kuga tebampangako official ki kaadi kale njagala okuteekamu amaanyi nti nze sikulinako obuzibu blogingira nopu dp ani byeninako obuzibu ebyokusuliminga bye kwe kuwemula okuvoola bwino omufu okiwulira obeere protected ku CID tukolagana lumu ne poliisi omuntu aleme kukwata kuba tebakwawula wakati wa activist ne omulimu gwokola mu bya campaign abantu bangi bayingira mu Facebook zaabwe oyo activist blogger yali consistent ku matters zonna ez'enjawulo oba osoma ku channels ez'enjawulo naye olaba ng'olya blog nga kimusimanyi tujjamujjako oyo activist yes then ekintu kyonna kasuku kyetaagamu organization bantu bangi batulabanga abayaayi sobola abantu bamala bagawemula buwemuzi tewali akumanyi gwe weeyita blogger naye tewali akola ki kati jangu omanyike ku sente ze twasonze kasuku buli memba yadde ng'ali emitwalo emeka 5 nga emitwalo 3 zigenda ku ID bwe tuba tukolagana ne polisi waki bakwata mu kafyu nga ate tuli extended arm y'amawulire abamawulire batuleeta mu TV n'abamawulire ne bagenda ku YouTube ekitegeeza tuli move the same okitegeera lwakuba baliko okusaba ne CV okukola ne technology kati olwokuba bali balina akasenge ejjanga gwe toyina kati tekitegeeza nti baleme kulicognizinga kuba ne informal sector bagiricognizinga ne bamalaaya mukkiriza twegatte intention si sente fenna ababagamba mbu tetulina mirimu nze nina emirimu ejange ndi musiizi waki walangi era n'offisi nze njo gyesiigira waliwo akalango ka Bosco musiizi wa langi yegwe eyali Bosco Bosco musiizi wa langi nkagala okanzikiriza saakalimu anyway tugenda kusabira birungi byerere campaign zo zitambuza otya posta zendimu funyeyo kasente okuva e Bulaaya ngenda funa posta naye ndowooza ng'ekyo tuli mugundi tugenda funa mu t-shirts instead Kirebasoni agenda kunkola wali t-shirt posta tugenda kukozesa zino zetulina ku social media okulonda bannange kwe kuli ku by opinion okitegeera ne email bajja baweereza okuli form ne email gy'oli replyingako back naye ng'ate n'oba tokoze mu email tugenda somanga ne opinions oya kabaka tukukasukwandu baloledde mu kuteekako nti nze mpagira ono 40% evere mu bammemba then tufuna obukulembeze ekintu kitambule tubakaliza bulungi bwerere amaanyi gali nnyo mu kwegatta naddala mu biseera bino reality eri nti luli
because ensi ebadde etambula smoothly. Yes, nga zino challenges za bulijjo zibaawo naye nga tezinyiga buli omu mulundi gumu. Abantu gekyokwega tebakiramu nnyo makulu naye wano abantu bangi bavuddeyo naffe entertainment journalists of Uganda bavuddeyo bagenda kulonda Abike ayagala president yakomyewo yawulidde nti waliwo 5 biliyoni bona kati kasente naye anze nkyagala kasuku atali ku bya sente sesimbyewo Abike besimbyewo naye ze nabagambye ne Jackster bantu bangi ebifo babirangiridde nze sijja kwesimbawo kuba amazima gali tuli wali oyagala bwa vice bakulema obwa vice nali mbwagala mu wujja ende bukulema ne banjokya bampujja akalulu bankuba kaadi y'abakyala president tasobola kubeera musajja vice n'abanaye musajja umanye emancipation nendya nenzikiriza naye akalulu akasembyeyo wano Lukundo yabbye kabbi Lukundo wabbye akalulu akawujja waliwo akawujja bayita abantu aga okubanga oli onali mu ggwanga bakukusa akalulu nebeggalira twagenda okuddamu okulaba omusajja avayo president yono netugamba bannani twatuuse tutya wano naye wujja kyekibiina kyaffe nali njagala kukola kibiina kirala naye abantu betuli nabo ebyo ebimu ku byaŋŋanyo okwesimbawo eno mu entertainment abantu betuli nabo isimu balaba tebalina lo otuuka n'obagamba nti banaye bakubye ow'amawulire ffenna tugaana owandiika ku ki ku poliisi New Vision newandiika Observer newandiika ogenda olaba monitor nga ataleka tukyafaaki kati okulembera abantu bwe batyo obeera olina title ya president but what impact are you making okitegeera kati ekimu ne wano I don't think ku bwavu bw'abamawulire bwe tuliko Abike alina kyasobola okuŋŋamba nyinza omuyoola naye wano ngenda muwagira kuba president by the way nti abantu abaana tebali bulungi enjala ebaluma era namugambye nali njogera oli ne Jackster nemugamba nti Jackster nze bw'oba onyinyonnyola ebyo ebintu tonziza musima unity tukwatagane nnyo tweyagale mwagala ssente za ssali gwe kyoba onnyonnyola abaana titwagala ssente kuba kati ssaawa eno buli muntu kyalowooza kiri eki sente tugule ebyokulya n'ebyokunywa naye kimanyi nti saladdukanya ekitundu ky'eggwanga kino kinene kituufu ate ng'ebyo ebintu omusajja nga yagenda wala naye ng'emmotoka tezivaayo oba tebawulira ate actually guno omulanga kati njagala gukubira General Muhoozi njagala kusinziira wano General Muhoozi ki Kaine Lugaba bwe wabanga Muhoozi project gyeri nga bwe bagitugamba ng'olina ambition y'okwesimbawo ebintu ankowo byakola by'olina okukola oba anka akolera ye kati olwo anko yajja okwesimbawo ate bakwatiriza buwooli General Muhoozi kyamukamu tandika olaga omuliro kyamukamu nti kasuku oliwa zede bwatampita akyamukemu ali cold General Muhoozi mwekati Muhoozi singa kati olaba wakinze nga nti akyamukemu being the first son ali myaka nga 47 isima kati bino ebintu abayimbi bye balimu tewali kibatwala kutuula with the 60-year-old General Sale tajja bitegeera okitegeera kati baleeta Yuga Twins nebeeraawo neerajana tetukyamanyi kikola ki naye General Muhoozi ye akyali muvubuka akyasobola okudduka akyasobola okugenda wali kati olunaku olwaliro Facebook bagijjako taata we yagijjako naye ye taata we ye yanyiiga lwakuba mmwe babajjako naye baali balina omulaga the bigger good abaana abafiiriddwa business ku social media olwa VPN bali bameka okulaba nze bimu n'ebindeeta ku bukulu buno kwe kulwanirira peegi z'abaana batuweeyo fomo ekiwandiiko ekirifu kati nganze buli gyenzigulawo gye bakola ki gye baggala
Ochegera naino obulango bwange bafani bange nga setaaga na buyambi bwabwe nnyo. By the way, Facebook ino muna Uganda gwe appointees. Kuba jirani nga wano musamsa Haran Africa. Bamugatte kono Sara. Waliwo omukazi abadde bamuyita Sara. Bannaye nga atuliwo nga towandikidde omukyala. Nga tabaddamu. Nga atuddamu na eri egundi Nigeria Twitter gye babandize. Never president waabwe. Nabaga nti mugiddamu. Baali ku negotiation. Ebadde mu negotiation ne bafuna memorandum of understanding. Ne Museveni kyagamba. Kale Facebook tetuganye mufuga ensi yonna. Nete mulina nnyo right ate kujjako bantu wano mu Uganda. Naye nze kati bino ebintu ebigenda mu maaso. Kuba kati saawa eno General Muhoozi ye ali ni position. Kuba General Muhoozi batugamba nti abeera yene kyaddondo wa nga ka drink akakuba. N'anyumyamu n'abantu kati kimwanguyira otegeera modern day problems ze tuyina. Alabika ayagana abasajja bababeera alawundi. Asembereko eno gye tuli. Ayingire omupiira, ayingire entertainment. Kati yazze bombo. Ali bombo kati? Land Forces anti otuula. Otuula bombo. Era yabadde zombo bagenze ataaka zante. So anyway, Jeno yachamuke. Namunoonya yambula. Tosobola wandikira EDC we ne muvaako. Tebakuddamu. Yagamba okay nema. Ate nga bangamba General Muhoozi alina budget. Land Forces kati. Era ne Land Forces gyali alina okubanga budget yagiina. Ennene ezibu. Ebintu ebyo nze olaba ebintu ebinyiiza byebyo. Kati saawa eno oli wali omukyalo oli ye Kaine House of Fashion. Yandibadde ba fashion designer nga waliwo abantu abo we bafuukira ddala nga tuli mu zi Paris fashion show na Uganda bagenda ba Silvio Woli ba Sandazo bazo House of Kaine nejja wano because okay tulina ku appreciating anti embeera gye tulimu tetuli nga America nti muwala Obama ojja musangaawo nga talina kyajja kuyamba kuba structure ziriwo zikola naye wano nga taata waaky asobola okukwatako wano one wano kati taata abo ne batajja eno oli House of Kaine ayekwate line ya fashion design biki General Muhoozi janguke eno mu sports omwana atuuse okudduka oyo yagenze yabadde abuze nendaba bayadokera olyemu ng'ayogera oshalo prosecuting bamuyite bamubuuze embeera ki omusajja alina emidaali gino gyonna akoyo okuddukira mu mbeera embi eri bamuwadde ofa oba kitegera kyeggamba goddawo muno adduka ki kati ebyo ebintu bano bo be bandibadde bakolera ku taata waabwe kuba bo bali eno mu bantu tubalaba tunyumya nabo okitegera kyeggamba yingira ebyemizanyo yingira ebino ebyabayingi ate oli owa church amukolera nnyo kwa Museveni baagala nnyo church era church gwe toziraiza abalokole nti buli lunaku zimerukawo nga buli pasita alina omukuumi abakuumi ab'amagye kati balina baaki otegera kyegamba so ebizibu bino ebimu bye tulimu I know most people tebaagala first family giteeka mu bino bintu naye obuyinza taata abo buli wabubeeramu nammwe mubunyumirwa kati muve mu comfort zone ezimu ze mulimu mujjeko eno mutegeere ebizibu byaffe biri ki bano ba advisor sima abakwano ba taataamwe boogera mazima bojja mu mupiira n'olaba nti abaana baza diiru ya Star Times yali nafuku ya DSTV yaliwo why did that happen tukitereezezza tutya bale kwekyo kasuku olaba president w'ebikonde Muhanji yavuddeyo nga si president nga Muhanji n'ateekawo embeera n'agamba n'awangula kino $5,000,000 n'akola kino 3 kale bwe tetubasuubira kuyingira ne muteekewo ofa kati ng'eyo Olympics tekikugana teekawo ofa n'ogamba omwana anaawangula silver okitegeera oba gold tulinawo emitwalo gya $10 okitegeera n'omuntu n'abeera motivated to the core. Now we are going into the biggest story of this week. Yali meeting yali wa General Sale yawunzise efulumiddemu ebbaluwa ya Bobi Wine ne Bebe Cool ng'amuzeemu kati gw'oli part of kiri ekibiina ne mwogezi wa Kamere tunyonyole kiki ekyali eggulu
ekyali eggulu kiri nti Chameleon wamala okukola Superstar Association eyadvancinga n'omugezi wayo Palaso ku Wealth Creation Office to secure a meeting ne Geno naye nga bwomanyi nti bwemba mumaze okukola association bwe babawa appointment tesukka bantu bana kuba baagala leader secretary anakola minutes spokesperson ne maybe vice kakati omukono gugwa ku Palaso nga yalina okuwandiika bagenda munda olweno bavuddeyo bameka olweno babangamba saha yali mu mmotoka ya Kamili mwe yagendera babadde baali bakyateesa nga omanya abayimbi ba wano luma ate bateesa wano eno obwama bwe bukola ki bwebuyitingana kati waliwo abaliwo okuteega obwama abamanyira situla ebbanga ddene bakabako naye mba muteesa abaako gwatunuuliza amaaso amwekalirize kuba abayimbi ba wano boogerera ne mubukowekoowe akutunuulya ne kutemya gwe n'olowooza munyumya kumba oli amulagidde tukole ki tugende kakati batuuka okumanya nga Palaso list gye yakoze egenda nga we batetrustinga nga waliwo abataliiko kati abataliiko ne bagamba bannaabwe bannaye mumanyi tiye abasajja bagenda ggulu muteekemu amafuka tukole ki tugende kati ne bifuuka byalo ne biva ku appointment batuuka eggulu ne batandika okwegoba bano balengera bano munino street bano ne bakkiya baabali naye nga kyebatamanyi mu byonna nti omuntu wemuba mukaayana tayinza kuyita omu bagenda otuuka eggulu nga mikolo nti omumanyi wuma nga gyeri mikolo nga yatuuse dda King Michael bannaye big guy treasure kutuviddeko nga yatuuse dda Sindi nga yatuuse dda omukulu Ruchi Isaac Ruchi body member abosikundi yabatwala Silvio Ward nga batuuse dda Whereas bano bagendera ku festival nti Chameleon ate nga bajjukira baganye e-concert bagenda otuuka eggulu nga Geno Salal ali mu kulaba e-concert naga mutuulaawo mu abayingidde Chameleon gwe jangu eno oli Geno munnange gyotule wano awo kadi esooka n'agizannya ne badda kusigala bombi ne bagiza kitule kadi esooka Geno n'agimanya mu bano bw'otoolamu Chameleon nadda wano bali oba bamaze kati Geno n'awulira nga buli walaba Chameleon nga bakayanira music awulira bubi kuba abajasi music bawulira wa Chameleon ew'Oluswayiri simanyi analia yamira tebawulira ennyimba za mulugeki Luganda akati bakwata ekifo ekinene bakimugunnumulako ku National Culture Center ate jjukira ku National Culture Center wewasibuka buli kizibu kya music industry sente yonna weekola ki wetuula akati Geno amala obbalaba ng'abagana mumanyi mwegatte muwuma kye yabagambye kuba wuma yatambuza dda pepa wakaze naliyo eggulu fina amasannyalaze aludde eggulu awo amala weekes mu barracks bano bonna aba trade union bagendayo dda ne balaba ng'ekizibu kufuna wuma kakati Geno yamaze oteeka Chameleon ku kifo ekinene akimanyiseka Chameleon abeera satisfied baligaba amaanyi abaagasaze aba isolatinze bali abali bajakkiriza okugenda mu wuma amanye ekiremeseze bali okugenda mu wuma Chameleon nga bamukwata nga bamukkiriza ekifo ekinene ndyadivaizayo naye njagala akiveeko njagala ekyo ekifo Chameleon okiveeko kigenda kukuleetera bizibu byereere oli yakikuwadde mugezi yamuwadde makulu economics secular economics byonna agenda abisome board memo mmanyi kati bagende bayise ekintu ku board nga kuoli abayimbi batabuke babagamba ate nga mulinako candidate kati Chameleon ekifo ekyo kibi nnyo era wakyanguyidde nga wewayanguyira ebintu bya Jemba ono mutabani wa Kiweewa amaluteka tatawe yakubye 10 naye nayiyawo akakodyo sigewa yakuba 10 ne beyagenda nabo nabawako $2,000,000 endala napangisaamu abasalasi abamukuuma
naye bana ebintu biri mulinde eggwanga. Kakati mutwani wakiwewa n'akyusa n'abayimbi owa meetinga n'abazza wali waali kati n'adraftinga because omuyimbi schedule ye temuganya paying attention to detail. Kati Chameleone bamuzuukusa ngamba oli superstar sindi akufuga atya gundi akufuga atya n'agaana ne bamugamba nti ffe tusobola okukolera paperwork. Yes naye nga tebamubuulidde kale tukoze superstar association. Who is a superstar? What are the criteria of a superstar? Kubanga oyinza okutugamba nti mega hit song liripa z'abazze emmese ebezze okiwulira kati ate oyinza okutugamba nti myaka 10 ne Mike abazze myaka 2 ne Lady Banton aba atuuse. Kati superstar criteria tagirina nga Chameleone. Okiwulira ali bonna balinza sente zijje batandika okwekayugira nti gotoli mba superstar gotoli mba superstar. Superstar omuyimbi odetermining oti ati siri superstar. Okitegedde? Kati obuzibu ne bukola ki? Ne bujja. Because of that abasajja wajjeno gye bali abaasoma abaluternate okitegeera bagenda olaba ng'era ekyabafiina kyekirimu omuki omulamwa. Okitegeera Chameleone bamutwala ku face value naye ate ku qualities za leadership ava mu kifo kimu nga wadda mu kiki mukirala ye yatandika wuma n'agirekawo. Kati ate bano kyebamukoze abagundi super wuma yalondayo boodi okulikata olubwamba misaaki ekyo twakyogerera wano kakati babala akantu kaabwe. Kati Chameleone waliyandigeze wa Jeno taiza isa mwalima namakula machi maaso katoli wa majena naye amumanyi buki bulungi ate muso misaaki ali eno kati ne kwegattako buhiru damani kayemba okiwulira kati ku bibiri be bafunye bakayemba bagenda kukwatako ezibeerawo nga za mafuta baba waddeyo ebibiri si beemupi bali mu 6 kuba bagamba banka zibawula kutuwa no billion. Okiwulira so Chameleone agenda otuuka eri kyeyagenderako nnyo okubesingako nti experience ani nga bannamakula gye bali baalima bamugamba tumalirize kino kati nejjeno naga Chameleone bali baleke baddeyo mu buma gwegenda ku UNCC tobolanga Chameleone ekifo ekyo kirekeewo eyo trap ekuleetedde kukyawaganyisibwa bayimbi. Chameleone okoze ebintu bingi nga ntu baagala okukyawa ne balemwa ng'ekibalemesa okukyawa kiri kintu kimu nti osigala ate n'abayimbi nga mukolagana kenzo ne bakulaba naye ebyentalo banna baabimanyira bikipinga goyi naye wano board member essente y'omuyimbi yenna bw'alitegera nti etuukira ku UNCC ya industry Chameleone okyayiddwa ate nga tolina decision gy'ogenda kukola n'abo bookero bakuwadde byebitabo ogenda okole mistake gye bagaye board member mistake yagikola yennyini sife kati eggulu ne bawa $2 ne bakaayana kinsaana agaana lwaki tukaayana omuntu bamuweka emitwalo agaaga ng'agaamusabba tudde ki Kampala kwate olwekaluma nga buli omu bamunyiga 5 Chameleone ngaga kanjira mbeera wano n'abaana ba maama twefeeko nga bamayanja ne basigala eggulu wizo palaso bakyali eggulu bakomyewo eggulu bakubye ekivulu eggulu ndooza ne bayingirawo kakati tuba tulya nga zireese selfish person. Yes babi baina ali very selfish kasuku ate no kugenda kuba president era one of the ambitions in politics is selfishness. You must be selfish okufuuka president. Okitegeera sekitagenda Museveni ali selfish very yali mu nsiko Museveni nga banne tabakkiriza bakazi nga yayina yasiba ne jeno sejusa nabwa gwengoyina nawe okunziramu ne bamusiba era sejusa kyamugisayo nga balumbi akafo konna emondo ngesese no sajja mu mutema tutta. So selfishness in politics yekola ki yetambula abona politician bolaba selfish interest nayo bagikola ki ezize ne baluwa gye yawandiise it holds water holding water lwakuba nti nze nga be nayogedde mu ka video wali ke tubadde tulaba wali tubaddemu
nti kati saawe eno the only constant eri mu buli kintu bwavu. Omusajja ali selfish nawe Kasuku, omuyimbi nga Kalo Kasirita, omwana omutonga Liam Voice, omwana omutonga Victor Cruz, abadde akola ennyimba ze nga sente zaziteekamu omusindika mbwa malaya. Okimanyi nti oyinza osindika omuyimbi omuto mbwa malaya? Sente za video sente nyingi, music career yakweteekamu emyaka egi talina wajja sente. Jjukira muba kulietingira embeera ntayinza kukola mulimu mulala. Muba kulietingira embeera nti no superstar atambulira motoka yaki yakabi. Bw'atagitambulira buna kino ekikomando nti yagwa. Otegedde oli musajja music wa Bobi Wine yenna yali yagaana wano okuva mu kyenda mbeera wano mbeera mu gavana nga tebakkiriza mu gavana abo baddukana babeera likamwoca ne video bakolera n'abaamoti ku sewage mbabi n'agenda n'akozesa contact mu government ne bamuwa akalango ka condom ke kasooka omugjayo. Oyo babi mukazini wa Lewo Kyanda kazini we. Yes, era ne kabiriti diru ya MTN. Bobi Wine vayo obulira abantu. Bobi Wine wajja wa diru ya kabiriti mu MTN. Ogenda oguleko ku diru ettaka liri wali ogaseke lya Kabaka beach. Government Bobi Wine obadde okolagana ne Kayihura ye yakuwa pichipichi wano zobadde abaane kamocha kuloni. Sente noze girayo noziba nobawanga nti bafunye loan nga sente zizo pichi zoyina mu campaign. Ka office kakayua kalwali bazita tugende ozuka pichezo. Bobi Wine waberanga wa Jerusalem. Yes, era ye pichi yazirimu ne bufirimu obwo yazanyanga okusobola okucompete nga Chameleone ne Bebe mu music yaita sobola nkubuulya tasobolangako era kaledio kafa kamugambi tosobolangako mu music kakati abadde tava ggulu kaledio kafa kamugambi gendo ka interview ke kakwanerwa mitikali kagamba ye era radio sengate yafa yabadde agenda problem ya Bobi Wine mukaluka mu bayimbi kwaita mutene mu ngakimanyi ne mu music wa akuma kadogo kali akabasudde muozanyira okiwulira osobola okuuma endonga era owulira ne Kenzo ng'ayimba wakwata mu luyimba lw'abasudde mu freestyle otegera mutegeezi nti noono eno okitegedde. So Bobi Wine aleme kuvaayo ku bilitolinga wakita bilitolingi yagambye nti basabiriza bilitolingi. Bobi Wine kangujjukize wano wakola oluyimba mbaluyita Kampala lwa wano nti no omuntu alina okuyiga okukola tolingiza mu bossio noteeka mwami Kirumira chairman mu luyimba ne video tewagenda ye wakawe n'omugambo oyagala sente za launch wano ku cricket over ng'olese Mr. G teyagendayo yali agenze kusabilizaawo. Of course kati abayimbi bonna kibabeezaawo n'ezo video n'amaka gaba gaabwe video ziba zaabwe mamaka gaabwe emotoka zaabwe. Omuyimbi era ali created nti wokola content omulungi Kasuku Kasuku asanyuka laga isima oba mu motoka yange mwokola ya video kola ki kolera mu era oba osabye. So the point is lekera okupoliticizing buli kimu obadde oli bubi wano nga genocide yakuyamba awo goba tosabiriza obadde oli bubi wano ng'obeera na Kayihura okiwulira kati omaze okukuba jakapoti ate obilitolinga abaki abayimbi njagala otubuulire omwana omuto ayimba nga Masamu Kisa Jenosalamu yita amuyambeko ku myaka 3 gyamaze aba akoze musango ki aba akoze musango ki ddala okitegeera tabana musango gwonna gwakoze. So ekyo kino kyabanga bilitolingi ku kintu kye wali okoze senga abadde takikolangako Kasuku twandigambye senga tobadde nga wagenda mu bya politics nga music amaze okugwa wandibadde saawa zino gwe wennyini okulemberamu abaakadongo kamu Babudumulasi mugende eggulu. Naye Bobi Wine bamuyita kutubonga naawe yakkiriza naye ne sente ne zibalema sente zamulema lwakuba Bebe Cool ye yali akola decision sinti no abantu kacye bagamba yalina yasaba nyingi bagamba yasaba nyingi anti obungi bwajja webuti nga we nagamba Kasuku nga bamanyisi ne Kasuku temukolagana naye ne bagamba diro n'ogibaamu naye Kasuku anti yasalawo kati noga awo Kasuku ampe fuso
mukusaago kitegeera Bebe Cool n'anyiga n'akubira Good Life naye nga yali amaze okukkiriza okubeera muki mutubonga naawe kubanga at a time of tubonga naawe Firebase yali agipangisa $7,000 mukulu nkubuulidde mukulu sebo ng'erimu omu yekka ate erimu ani ne bajja Sweden kankubulye Bobi Wine ajja Sweden netegeka ekivulu yatusazisa ebivulu byonna mu Europe nga tumuwadde n'escalade ey'okuvuga Denmark twalina abantu 12 Sweden twalina abantu nga 28 escalade mwe mwagimuwa so twagimuwa yakyaliwa nga mutawudduka weeweesi nemutambuza n'amisinga ne flight emirundi egi ebiri madde manyene eno gye yaleeta eri yali mpya 20 emyaka mipya ena egitulamu n'agiwulira size zino ezaabwe ziyuzigiranda nekasuka eno mu Uganda ekiwulira eyo palaso gye yatega kamiliyoni ate tolinnya nnyo sirinnya nnyo bwezi tewe ziri ziba za 20 palaso yagitega kamiri etambula palaso yagiraba n'agamba muganda we gigule kasitezi giyalabanga zeggala zebikulira waggulu kamiliyoni akola gwa gituula waggulu ng'alaga awaayi terina gyeraga tetambula yali agawa sipeyo omumanyi takola motoka avuga bubi zonna asuula bulujja efa gyasuula okiwulira but what I'm trying to say is Bobi Wine yakubye jackpot ali mu movies okiwulira bamuwadde sente nyingi $6,000 zaaliko yawe bigirwa jeno bigirwa yamu ebitwalaga omusajja alina family y'abaana 11 bamugoba awaka abadde mujasibo n'omuyita obatabaganya n'omukazi n'omwe emitwalo 3 gwayagala okwogera ku bayimbi baleke wava dda mu music akyali muyimbi akyafulumya mumubuukinga anti gavumenti yamunyiga namubuukinga tutya nga gavumenti atulage ennyimba ze kwa iTunes ezitunda nyimba gyeziri kwa iTunes nga zitunda ki Spotify egula music we namusanga ndeba ngayenga nfuufu olutunda ku Spotify overdose epaso jamunyiriza bwerere ati nze nkubuulya Bobi Wine ne Bebe Cool Bebe Cool amuddamu kati Bebe Cool amuddamu bw'olaba reaction ya Bebe Cool jazzeemu oddayo kali akantu kabasatu bano bakola nnyo okulaba nga teri muntu apenetratinga iceberg eyo yabwe basatu ntera kireeta oli mu byobufuzi era bw'olaba Bebe Cool post gyakoze badde nnungi naye asembezaayo katuuni yaani ya monitor gundi gye yakubye Spire mukwano gwange Spire ankubayo katuuni endala eri wankuba mbi wankuba ngamba okyola usalukirumo Spire obeeredde ki nkubayo endala nga njagala oba pulezidenti bwababbuloga but Bebe Cool nga naye kyakoze mweyo alaga nti Bobi Wine teyandikubye ggulu senga kamiliyoni teyagenza ali mu kukuba kamiliyoni kati ne Bebe Cool najja ng'akuba Bobi Wine naye asembezaayo naye abiritolinze kamiliyoni kuba kali kakatuni kayagala ennyo kebakubyemu Spire kebakubyemu kamiliyoni mu lunnawolovu nga luli wansi wa Genoki Sale ekikulu kiri nti balina keeping a balance but they may disagree on everything but they agree on being on top kuba ba radio ne Wizo baba kuba music hit nga bibiri okiwulira kataba fe naye radio ne Wizo bale okuyisa iceberg erirwa branding nga bavubuka bato kulwana bano ne bakola family okiwulira balina components ezibabeeza ng'ensi ebaagala nnyo ezaalemu abana abato kyovola banekenza atunze nnyo netasobola kujjawo image ya Bebe Bobby na Kamili why talina maka amaka kikulu ng'oyimba okitegeera olina okutunda ekifaananyi eri kati senga Kenzo yasigala ne Rema esimu eyo oba nayo togizzeemu kwata buli akuba senga Kenzo yasigala ne Rema respect yali etandisa obuildinga ng'ebakutula era bonna basatu basanyukira nnyo obufumbo obwo okufa okuyiika kuba they had emerged a strong couple mu maaso g'abaki abantu ne bajjira bwe yagwa ndowooza bonna beesalira akabuzi gwe bagenderere beeyita ku mikolo mu magezi ne bagaa katukalye Bobi Wine musajja abintolinga nayogera ne kamiliyoni wano ng'ebya kampeni bitandika
Chameleone nangamba netaaga okwogeramu nani ne Bobby. Chameleone akubira Bobby simu ngajiwa Bobby nga mugatojja na bamawulire. Chameleone ngaagendayo mukanzu enjeru. Chameleone watuuka emagere. Nga Bobby amujja wano awali bakasi party nga amutwalawa eri mu Kasonda nga bibateesa biggwa. Nga Chameleone asaba Bobby nti byo twogedde bikome wano. Chameleone yali akafuluma gate. Lubongera nate yonna ebadde mu meeting nga babiwambise. Naye Chameleone nankubya nangamba omusajja oyo omulabye mwana wa maama. Nopu negamba olaba anafuye ebiseera ebyo nga yakakola babanga Chameleone nti atanayagala bagenda batakola ki nagendako ewa Bobby amwebuuzeeko bamwokyerawo kubanga si yalwaninga buli kimu kino kyetaagisa kyono tumufaako kyetaagisa abayimbi enjala ebalumye omusajja yabulwa ne kattani k'obuwunga kateeka emagere oba obaagala nnyo abasajja bakuyimirirawo n'ebintu byabwe ne bisooka ne bicyankala nojjukira abayimbi bamuyita president Julius Kyaze yagendayo nga bakava eggulu Wuma yali president wa Wuma n'agendayo n'agenda n'abayimbi abalala batutte enkoko biki enkeera URA mugamba Kyaze zino sente zetukubanja nga nnyingi twagenda owulira nti bana nina emirimu mingi gyenkwasaganya kyawuma sikyakisobola anti bateekamu yamalo kyawa akulembera Wuma twagala wa diguli yambuka akasozi kaswange zitaddanga beno ninamugoberera nti basomera ku internet course ozimala kiro kimu kati kale yali awo mbyokusanga bagala ki diguli kale najja diguli ye mu nsawo eno nti kale egwakulya abayimbi okusomera ku internet naye abantu abayimbi abamu baali bamuteereddeyo omugongo naye zenagamba Chameleone twali ffenna kuba Bobi Wine oyo okuwangula akalulu k'ekyaddondo Chameleone yali sure nti takajjaayo era Chameleone y'omu ku baali tebaagalira ddala akalye nankubira ekiro nagamba omusajja alidde akalulu kuza akalulu akalidde genda kukiddako ate ekyo kiwere buguziba musawo buwulira enkeera yali konsati ya Chameleone wajja ayambadde nga Iron Man tuba tuli awo ng'agiyingiddemu nga Bobi Wine azze ate akasinga okunyuma mweyo sooka manyi kakakubuulire amamu ndi mwogezi oyo Chameleone aba ayimba agale kiri Bobby n'ategeera ne yeesitula n'ajja mu ekimbolo maama wa Chameleone yadduka mu ntebe ogende wa Bobi Wine Chameleone olwalaba maama we ng'egyamwagala ennyo muganda wange atuuse onaleko Uganda ebe tuba tumazaawo kyewedde n'abuuza kati kiki ekyamuleese gwe tutaayise anti yajja kutta maanyi ge kyakibona banneewuunya nnyo okulaba Chameleone ng'agenze kuba ye yasooka n'ayingira mu dippi ono omusajja ye ng'abaze nti ekintu agenda kivugira mu ki ng'akimanyi n'obutajja naye obuzibu bwava kuba Kasipati adduka ava ewa Bobi Wine ajja ewa Chameleone era ebimuddusayo nga Kasipati agamba nti be baali mu campaign trail wali ng'awangula obwani obw'MP kati ate bano abasajja bano ono omusajja Mukaaku Babedi beefuza omusajja waliwo n'abavubuka baganda ba Bobi Wine amu yali agamba bamiki bazze njagala bifo njagala katono n'agamba nti ffe katudde eno era bakasipati okujja eno baali baagala kulagako oli manyi nti tusobola ono mufuula kyoli kitwakufuula Bamukaaku bawo bamukutte eti kola office wali kubalintuma bamukubidde mu tiya gaasi bannange Mukaaku tokola Mukaaku taliyitamu tetuli kusonyiwa Mukaaku but anyway there has been friction problem yokka eri emu nze Bobi Wine ebintu byembi yayogedde nga bwe njogera ali mu ka video kali akalala bili very legitimate. I don't think the musicians should be doing what they did. Bakoleki. Anti soko ulire. Zisiroza anti bandi chikoze.
era sirowooza nti because nga yayogedde kumanyula enkoko n'ogiwaata ebyokulya already pain ogikozinze ogijjeeko buli kye ojambudde ate kati ogiwadde ekyokulya akulabe nga ki. That is all happening in today's Uganda. Okitegeera naye kyeyandibadde asooka olowooza solution. Uganda yavudde mu bya politics. Omusajja alobinga ng'olina amaanyi ga Bobby oba oyagala onafuya genocide gwe nanga bakava eggulu okwata akakadde $1 okateeka emagere ogamba abayimbi buli muntu ajje wano olaba atajje abantu bajja gamba sale lunaku atumenyera bwereere naye olina obukadde 6 naye bukulubaga bojebuli ate mu firimu gyali gwawaali omanyiwo ku leader of opposition awo okulobinga ng'obadde otera olubongeyo bamanyi abo avadde emikwano $6 million ku leader of opposition ayina 10,000 geyawudde ba MP ba MP bali 5 buli omu amwawula $5,000,000 erikuze emmotoka kuyamba kuvuga mirimu gya pate. Omusajja atuuka n'okugaana banno okukola pate z'okuwangula walabayo pate ya Wanupu andi yabagamba tujaguza ki ate ng'otusindise kati emmotoka tugenda vuga zaaki Kasuku onsindise ndiyisima neighbor simwagala naye genda wawo abajjula ntuuseyo ndidde eti ate sagambye kulya kati emmotoka zo bagenda zivuga zaaki yabagaana okukola opate ana erina eggwanga wadda nze nga mpangula obwemupigo ngaana okukola pate owaayi olw'okuba mu pateyo n'omutwe naguguza naye kyenjagala going forward and it may not be nga kiyinza okwadde kyakwata with politics. One, abayimbi oba abantu abali mu art Bobi Wine abadde redemption abantu otegeera nti these people can and they win kyekisooka because of embeera gye tulimu abantu banyiivu enjala ebaluma abantu balya ssente bakola ki people have chosen not to look at things objectively yeah because people are yearning for change abantu bakoowu waliyo mazima waliyo ne corona wa akuyingira mutwe nga toli mulwadde noba nga tokyabitegeera naye bona bali mu opposition nadde nkyogera ku TV awo nti tukoleko ekyenjawulo abo opposition mulageko ku bantu nti mubagala batya nga bokayana nti abantu babawadde emmere oba 10 lya nabbanja terimala naawe ng'olina kyokola ki kyoteekawo wano Bobi Wine as you say nti beetunze they sold their souls what tokoma kuwandiika abali eri bakulabe olina ku ssente ne bwebagamba ngenda kuwa $5,000 naawe mujje tukoleyo ka online show at least omuyimbi amanye nti weekend eno ninayo $5 gennawa abaana eki naye kati saawa eno enjala eruma abantu mu amazima ate kati bekituuka ku muyimbi tebakola interview nga bajja mu mulimu abasinga tebaasoma nti waliwo bali agamba nti nze manye ebya IT naagenda nenkola ki bapalaso ate ne bono budiiru kadi nga zino zi club beats zaani zi online shows bw'oziraba MTV Smile Rich Hand era abayimbi be bamu Stabu watomulabako yasigalambaga walukaga tomulabako kasibe kapoto mulabako ayimba kyaba abantu abo my friend obasuubira bagenda bale kwekyo utobulire tuweyo solution omwana w'omu Firebase gwe bayita Zex birangirangi ali kuki wabula kibuuze ennyimba zitadde nnyungi tazifunyeemu oli Amerika omuganya ogenda eggulu asobola omugaana naye amuwadde solution kyali ate amuwadde amulese agaaya muddo nze kyensinga okwagala njagala solution one nti yes it is wrong as he said I also don't believe in it naye natuuka ne ŋŋamba mukoddomi wa Nubia nili ye Fefe Busi Fefe Busi mukoddomi we yamuwa omukyalo ne yasiramuzi oli ye muganda w'omuto ono ye muto oli sister we naye Fefe Busi teyabaddeyo eggulu yabaddeyo lwaki Nubia nili teyakutte ku jjamba n'awamuko Nubia nili sente yandizijjeewo yakava mu komera azimba n'embaga yo n'ennika yaggwa omukazi amala gakyusa ddiini abakazi ba security what is the security
Lubyano lyazimba kutidde atunava kakasuku mugamba isima alimba katulinde ate ne kano kasuku kaddemu nkuddamu ekintu kino ogwokubiri kasuku ddayo olaba abasajja be bajjeeyo abaakuba katumba wamala oba bali be nali mbajjukiza bali wala okwate n'ababadde ekitali otubuli ekigambo tokya awo huunawo nnyo yogeza nayo ebintu byebyo kasuku ogambye nti bakole batya nakugakwata abasajja be bakutte nti babadde basse katumba wamala basuspect nabalaba luli omusajja ng'awenyera buwenyezi ati abasajja balina engeri gye bakuba eno ku bugundi buno ojjuki abaseka be nagamba abeeyambulira buli lwakutaano tebakyaswala bakikola deyire kakatukwata ne banubiyaniri edimutwe nga we baava ekitali emyezi 6 n'engeri gye bayogeramu tokya okompeyalinge n'abasajja be bakutte katumba wamala otegekirayita ki tokya ako nkabalekedde alikalaba yeesalirewo sigamba nti omuntu kirungi okugenda ekitalya, don't quote me wrong. Sisabira muntu kugenda kitalya naye nzirayo ku statement egamba nti batutokyalinga. Nze nendeta omuntu gwendowooza owatutokya nti ne human rights zavuddeyo okuteeka poliisi ku ki wabula bano abaava ekitalya tewali yagenda mu ddwaliro wadde omira panado batandikira ku Facebook, Instagram, TikTok na kufuna ubaka na live. Segiri yagamba nti ekyenda kivaamu sima bagenda kirongoosa yawona da neti yawonera mu ddwaliro lye yeri yakola ate simu bamujjanjabira nedda kati elewe isima now ebyo bilala that is by the way ekisinga obukulu nti nze kati wenjagala today nawo principle kyenjagala omusaba nga abantu be basonda amadika bwa ekyo tukireke njagala era ayite mu bantu abasonda amadika akuba omulanga basondeyo sente awe ku bayimbi banne kubanga yali mu position y'okulobinga mu bayimbi banne tabawa nti abawaza abwerere akoleyo online shows buli Saturday agambe nti leero ndese essaha ne Palaso kuba Palaso naye yali weeri ngenda yimba naye akoleyo online show kati ekyo kyanguwa nti tebajja kugamba nti Palaso wa Nobu bamunyigirize bamuyise kuyimba naye tumuwaddeyo kati awo kikwanguyira okubuuza Palaso ekyade kikutwala eri nga ffe kati nyakayina tukuwa kiki mukofefe busi wakimye ekyeri nga mukaali naye kyekituufu kiri nti abantu enjala ebaluma kasuku nawadde omwana ekyebiri omwana ne yeevulungula wansi nenambadde ninawe nabadde ku nnyama we wa Ludigido awe koma mbuga awo naye bannaye ejjala eruba omusajja wange yansanzeewo omusajja musiraamu nembuuza muganda wange ekikuleeta eno mubana abasajja nangamba Kasuku ndabye emmotoka yo wali nenkulaba ng'onyumya n'abasajja wali nengankanzije nemuganga galolina okukuba ebifaananyi ng'oli eno nanga Kasuku nemwasooka onywe kasoda yatudde nabaawo nemuganga omusajja wajja kuba nti oli mukulyambizibwa ngaaganedasebo otudde mutuuzi nvaako ndeka nga kito ekyantiisizza nnyo nanga nti gwe gira ng'omaliriza emboozi kambeere wano embeera si nnungi so abantu bonna we bali embeera si nnungi tugenda kubanga tubasabira busabizi ekintu mukikwasaganye naye nga Kuku's drinks izo sigala ng'oziwagira namba nagibasomedde Kuku's drinks kanzire mungiise muko katini 0709 240 049 akati kwisoko kwate simu tuwozike wano 0709 240 049 then tuina musajja affe Haji Jafari akugamba nti gwe wenna ayina ebizibu ojja kubeera nga atosobola okuba nga omukubirako enamba ye eri 07 nakomala omulawano 0700 398888 ye 0700 398888 bamuyise Haji Jafari sobola okuba nga akuyambako awo ate nga abantu abali mu USA
bagiyise Bantu Afro Night Premier. Premier nga Bantu Afro Night August nga 27 2021. Okuyingira ku mulyango $3, Alibad $25, ate meza ya $35. Toswa DJ Benzo kuve Dallas, DJ Poggy, Loki Soki, agenda kwera hosted by Henry Vale. Henry Vale ye Freshboy. Freshboy kuzako nnyo ne Big Spender Ngalabi. Bye byawo. Mujja tusonyiwa leero tubadde tukola ebintu bingi naye emirimu gino sigala nga gitambula. Sigala ng'olaba content omaye kati waliwo agenda nga waki mukola show ng'oli bwakwasoolya essimu bemuyimuka. That is the style. Chigumire chibereko kasuku wa media byonna byabakoze yaba manyi twidengere kinje twagala tukikyusa mweno TV ndi basebo ne banyako ise YouTube channel to make you tuba tukigiragiramu sajange Adamu yabadde ku kamera kintu nga kikwasala sebo tweyanza nnyo yatukutaka asoseriwe nabadde yangutte kano Adamu kankuwe ekyebibi naye jakusijja kukola ku kamera. Mama. Lucy. Linda kogenda. Bana Ruth chance na rubegaliwa. Agenze shambada. Ushambina. Yeah. Kati isima kanguleke. Ogendo nyimene soko sibule wanani. Bana mbagala nnyo. Nyimene Ruth kalibala. Mbagalira ddala kandabe ku kalibala. Bawa Ruth mukambwe. Mutya naye mama. Bagaye moina kuruthumu. Okay, mubere bulungi tobuka bulango mweraba.